kati we yakuba nangwa atukubye endongo ninga temusima kiki atamanyize mbade manyi manager wange aluna mbiru yakola ki alina okusiima aga bambi endongo yo tugikubye abakyawoza endongo tugikubye aluna namujjako essimu omuwola eso mugikubye naye mwebale nnyo jjako essimu ekimala aluna yali asusse kumanya okumanaginga omuntu nokusaba mwenda ogwekiro liida olwagikuba aja una nagikwata managize okubye endongo kimala ate presenter oyo mukwano werago oyo omwami mukwano gwa Dankan yayabya abantu oyo golaba kitegeeza presenter mukwano gwa Dankan presenter mukwano gwa Dankan yakubira omuyimbi oyo mwamu oboyo nenga temusiima obajja kubo omanyako mukwano gwange kwabya nejja kubo ngateze nebizibu banashi ng'emachende ayitawo amagamaga aluna mubiri watulawo abantu abesanga banango tebagala kwesanga Jacobo ebyagala teyakuba kwana yakubaga nti naye mbawala mmwe nga temusiima yali tusimbe ng'ennyimba ziriko manager alina mubiri wajja unatonda bange kwetuli ku banduso already abavubuka mu mulembe omutebi bapresenta balabidde naku bamuganyibwamu bagalina kuganyibwamu kanga wayogera ebyakubya oluyimba lutuntumuka buli bwayingira mu studio lwasabula nedala representer aluna namugamba ati kolaba otikola ekyangu toddamu kuluku awo aluna ng'asimbirawo bamukubira essimu kiroza wa 8 nga presenter akubira omuyimbi kiroza wa 8 ye ng'amanyi nti ab'evulu byawedde dda aluna ali eri n'omuyimbi ali eri kati ekyasinga okuwungula presenter alina kubaka simu yamugamba 8 ogw'ekiro yagamba mukulu wabwe bali kuzikuba otaddamu kuzikuba weyanziza kyovuliyeko kimala naye toddamu kuzikuba zireke Tato omukwano golaga bakyala abalala kitogulaga mama wange esente z'oyiwayiweyo ewalala lwaki toziwa ku mama amala ebbanga takulaba omukuba n'okunkuza nze nkirabye mama yafaayo gwe tofaayo tuli tulina Chris Evans nikime Chris Evans wabuziza ku bantu otandikidde mu giya muli mutero bantu baffe bannanga abawuliza ba 89.2 CBS FM manduso Chris Evans Kawesi nze ntuusa okuba nga mbabuliramu ebigenda mu maaso mu entertainment business emboozi ya Chris Evans tegwa naye nga mpom senga abantu tubawa ebibeera bakamera behind the scenes zinyuma nnyo lero sigerera ebibeera ku live tubyeditinga noga abannanga nakyogera ntya ayina exclusive ziri zennyini eza CNN eza BBC nagadi yo Chris Evans wuuyo ayina emboozi olamunyumiriza ya Jacob enyamba banna naye tetundanyumya ku Jacob tugambye nti omu ku mikwano gya Dankan manyi nsonga lwaki emulumye zani neka prince nsamira bambi okitiibwa zani ye kijjukira ye ali principal ne bwati oluyimba manyi omuntu ng'ayagala otegera ekibazo ate ne boteerako obutiibwatiibwa obutajjako afuna wabutuuze obutagenda kati saawa zino era yaŋŋamba nti tompita wa kitiibwa mpita zani
Ngana katika aweddemu. Asala ebitiyo. Otegera ati Just normal ndizana. Yali amanja kwata mu balese. Christmas endongeri etya. Ndongo simbi. Ndonge kalubanyo walinga wakatandika nga wetwali awo ne Dankan Mityana nga tuyitibwa Dankan n'okubanga takwata Dankan nsabira akayimba kange ku mpewo. Dankan ng'asaba k'amaiso. Jukira ebiseera. Dankan bano basajja bakulu ssebo. Naye so daga mutya yali ku contract ne Eri Wamala. Nga yalina okusaba ennyimba za Wamala. Basudde kyali mu ssabo biki. Kati ng'okumukyusa okumulaga nti nammwe abato mulina kye muleese. nga muzibu y'okukyusa. Kubira Basudde niyo mugaga. Maneja wa Basudde. omwana kyo. Maneja wa Basudde amusasudde. Basudde niyo kyali mu ssabo biki. Abakungu bazi. Mwaka kyo. Ne banna. Ffe tunasabwako. Tuyiga buyizi kuyimba. Naye bikyuka. Olaba Evans ajja enkofiira ku mutwe. Enda teyajjangu enkofiira ku mutwe. Nabanga n'enkofiira. Omayinza yannoonyanga enateeteeyi. N'akofiira kamyufu nga alina kyali bamuyita Jim Road. Jim Road yakyali. Jim Road yaliyo yagaggawala. Tomuwaayiriza Jim. Yaliyo yafuuka bano bamanerenda nga kuli Evans. Omanyi bano abatambula CD library ku library. Nakuira nakusanga enateete. Dankan wakati tugenda tandikirawo. naye gwe kyoba omanya teyazisabanga ezange. Kati mu music industry sikulyanga omuntu ya time. Naye ndagulyako ya time abantu basaba ennyimba zona. Ekyo kibuuza ngalaga payipa nga omufuni. Kasita yakubaka. Twatoba ne Dankan. Nga waliwo n'omusajja omulala. Omusajja yasaba ennyimba zange ne Kakasaali Pastor Mayanje Ekazo. Naye ebyo ebiseera jjukira twalina competition. Ey'abagundi abo abakulu abo jjukira nga batubika kitegeera. Abayimbi baba Dankan. Naye nga Evans akimutaasa kimu. Galenzi mwantu yesigenda bavala. Ngololera okusooka okwesaba. Evans akimutaasa kimu. Maneja wa kafeera ali ku simu Dankan. Nake ndio jukira toina manager gwe kubire sokati ng'ekivumo kikutuukako ddala. Evans bye bikibe. Nawaye sabezaali wamala. Ekivumo kikutuuka abayimbi bagenda bafa mpola. Evans tayinza kusaba kintu n'okimuma. So waki yakaba n'asiita ebigere. Evans tasobola kusaba kintu n'okimuma. Ng'osobola ogenda okulaba akusobola bibiyengenge bizze. nga gundi yagaana bangi. Polisi Samira ina omutima mugumu era omwana talina kisa. Abantu abatalina kisa Polisi Samira mutya. So Evans, so challenge ezibeerawo nga tolina manager. Ng'otandikaawo. Ekivumo kikutuukako direct. Naye kye neebaza Mukama ku Dankan kwe kuba nti takula. Kati omutunulya kati n'abawala abamugwamba bamanyira kudda masayizi. Naye omuntu eyapika Wamala n'apika Basudde n'apika Kafeero n'akkirira amamesaaki awulira aza atuuse muffe eyo mulabe ddu. Otire ensero nga bwetambula. Ojjukira akayimba ono yansingira obulamu bwange okumwagala nze mpangu Dankan nze kwe kumanya Dankani. Naye bonna byabatumbula kubanga n'essimu yali egulika ebiseera. naye nze kwe kumanya Dankani omulundi gwange mwaka kyo ngamba niyo nakuba essimu n'asaba oluyimba lw'akalulu buli kaseera ne tuyingira kano kagoma kalubeera bwabaka
Era yomuyo. Dankan nga mitambo. Tuli mu ssomero tugamba naye bakikola bati. Ngaka goma kalubendera yomuyo akasa. Baba naye naffe Katonda n'asaasira. Wamaze okumbulira. Bintu bingi omanyi ebiseera ebisinga challenge ezibeerawo nga challenge entegedde empya. Omuyimbi omutonga atandika bw'aba talina manager bw'akubira ba president oba bamupushingireko endongo ebivumo bimutuukako direct. Bwe kiri ate bw'aba muwala batandika mukwana. Bamukwana direct. Kati nze waliwo omuntu yandaga message ya presenter nga w'amaanyi nnyo ebiseera ebyo. Nga tumuwa ekitiibwa ky'amaanyi naawe Mutya. Kitegeera mugamba nti tewali kyakukola kati olwedde afunye ennamba olina kuyiya ngeri gy'omubuzaabuza. Naye gwe ky'omanya naddala abawala challenges bambi z'amaanyi nti osanga omuntu ng'omulaba nga taata. Kale nga muli mu media nga wali mu media naye nga bw'omulaba omulabira mu kifaananyi nga kya taatawo. Genda olaba nga naye aweereza akameseji nti twesange wano biki kabannange. N'alemezaamu. Ogenda olaba alemezaamu ate nga yayina oluggi. Naye fe olwatwanguyiza ku CBS. Yani bazaawula. Bakola ey'obujjajja. Olwo bakola ey'obujjajja ne bakola ne. Nkitegeera naye bambi naddala abawala bakaloobererwa nnyo kati fe abalenzi bw'oba ojja ebiseera ebisinga ne bw'obeera ne ssente soloziwa omuntu nga mukyamu. Kitegeera. Ate ne bagamba ate kati oyo gw'awadde talina buyinza atono. Bambi babonaabona. Oba munneeke n'oleka Mzee Chris Rugi. Ogamba babonaabona abayimbi naddala abato. Era nze bambi mbasaasira najja n'akunyumiza story kati nagenze ne ndaba kundi ng'olaba yonna gye yatambudde yabadde atambulira bwereere. Mulaba yakubidde amasimu. Bonna nga yakubidde babwereere. Bambi balabye. Naye nze kyenkakasa omwana nga wakuvaayo muganda wa. Nze nina leediyo kwe nagenda nga nentuula nga ndi mu siripa. Nga mbatulira ba presenter jjukira ng'okimanyi tagenda kukuba wadde wamuwadde ssente. Kati ng'ojja n'otula ng'omukwasa ensonyi n'otula ku reception. N'ayitawo bw'ati n'ayingira n'akola. N'ogamba kati kandabye ku reception. Era kuba omugamba muzeeyi ntudde wano. N'atuuka nago ogenda okulaba basi dunia kigambo kya Luswayiri. Galezi mwentu yazigenda okukama. Kulusa oluyimba kyo olw'amayinja. N'ayisaamu olw'amayinja. Irandiro noga kayingidde mu bbandi adda mu polisi. Ogenda okulaba ava kano kagoma kabe noga kati kagenze mu bobbi. Naye kantu n'oli omusajja ono ng'afuluma. N'akuyitako n'akusona. Musajja owedde oti wano. Neerabidde naye enkya. Twayita mbuzibu bw'amaanyi muganda wange. Naye Katonda w'amaanyi okubanga twamala ne tuyita. Naye njagala Dankan otegeera. Tukyebuuza nnyo wano. Collaborations zino. Abawala oba abavubuka. Collaborations z'abawala n'abavubuka. Abawala n'abalenzi. Science kyali awo. Bakugamba nti nzibu. Olaba collaboration ey'omulenzi ku mulenzi nzibu. Kati ate omuwala ku mulenzi. Ate nga kuli Sevens nkulaba ennyimba tolina oluyimba lwali okoze na mukyala. Oyimbye. Naye tolina muwala oba mukyala singa bakazi. Atujje kati n'ennyo. Naye Uganda. Naye muyimba ebibata ebimu ku bakyala bemmanya abankubira. Wansasagge. Ate oyo omuyimbi ndowooza ebyo ebintu nga bw'oli abiyimbira eddakiika nga 10. Banga ngubule omukyala simanyi simubwangamu ng'ali mu naye olaba byakola. Nga 10. Nali enjiraajiramba omudirectinga nga yabimaze dda. Omulabe nze sinemulaba ng'ali mu studio mbuula olaba video banga ali mu studio. Naye olaba omuntu nga performinga. Olaba omuntu nga olumu omuwadde beat otegeera omuntu alike ali very sharp ng'abeera mu studio. Ate ayinamu n'ekkalaamu ye muntu awandiika. Asobola okyusakyusa n'obimuwandiika n'abikyuka amanyi bambi. Kati ono wenyini gwe njagala ombuulire.
how kyobola ndese oluyimba luno ti Mary Butter yamusango te mu studio y'omu kuba akasinga okunnyanguira olwabiwandiika ye yajja abikutte dda kugamba teyammenya dakiika nga 10 yali amaze voicing mukugu nnyo wanjawulo nnyo Dankan alina kyamumanyiko kye yagamba kiki baba era mwagadde buli kimu kyose wange naye sefuddeyo anaye nga munzikirize nkuliseyo kyali wafa Mityana kivumbi akireo nkugambye nti kulikayo muganda wange kivumbi akireo kulikayo naye kyamuyambye nti yeti yalina dread kivumbi akireo teyalina dread yalina naye birevu teyalina kati kwegamba ye teyanyigiriziddwa kuba nti ngabo olaba Sami aye n'omubiri gwausigaddeko kivumbi akireo ate naka yali yakola dda jimu mbubamu kubanga emigo nga tagiwulira omuntu yakatandika jimu ayiika mangu yakirewo erudde olaba agambye kuri Sevens amutwala akayima mu 2 gumu kulabamba ayogedde 2 Nenda sebo kulabamba nagamba Evans ayogedde ffenna wetu mbona bakutya oli alina abamunoonya kati atogamba nti yambeni abamuteko munoonya kati mukwano gwe yampanga baganda wange ebiremu byawe nenga akire omutumiddeko akireo kivumbi akireo blood chaliwa fenda tuwuliriza sizibo misinga shame abera kunyizibwa nenga enchoja kutuma omwana kwedde ekibakati kya KFC obyogeredde kumpeho omwana tulina mubeera wakirewo sebe bano sebo batwalanga ba Fred Maiso out nama nti olikyemuli ekyaloza otwatwaliranga Fred Maiso out mwitu akwesanga motoka Evans mwimuisoebiseera motoka ono yalina akamotoka kabaita Nissan okamanyi obusomba emmere ati ono wabyabulimi tomumanyi yafuna diguli mu 9 ebyobulimi famu simbi naye tebikyafuna bulungi ati ogenda okwengeza sizoni ng'ate ennyanya zigudde kugamba tuli mu mbeera enzibu jukira abalimi bannange baba bagumira ku nze bwe balaba nga nnimi nga baga engeri gyali mu tawuni agira kaffe katulime mube naawe ogatta buwaya soma ebyobulimi aba mu tawuni puroguramu z'obulimi ku CBS zonna zimanyi ati bagenda okulaba ffenna nga taleka tukumira toyokyosezza bannowo obagamba sizoni zenkuba nzimanyi bweba wakasiga mwedda ffenna bambi kyetuliira wamu omusana gubayitamu ffenna kyetuliira wamu naye ng'ebyaddala okulima kati mukendedde amaanyi kati ekintu ekifuna mmwanyi era abantu abali eyo mwenna mbakuutira muteekemu amaanyi mu mwanya bw'anaaba nga tewali kikyuse obugagga mugenda kubulabako ate ennyaanya bino sibawagira nnyo kuba nze mbibaddemu mbirabye kwagala ofuna amangu katujje awo wenyininyini katujje naye ngaakireero tutandikirawo sebaza alina emboozi mpanvu ye musajja gwe mmanyi asinza okukola collaborations n'abayimbi abakyala ate nga buli gyakola ekwatayo so Chris Evans oyina tuwa ku formula oyina tuwa ku formula by then ngawo mulaba nga collaborations n'abasajja naye ate ekituufu nti bw'otegera winning formula ng'ogirina formula gy'ofunye lwaki ate oba ogivaako abasajja nakola ne John Black ayina mulima ne John Black nina lwayi lulungi baliyita sitidde enkolayo ne David Tango wani
Bakubera nga mumanyi mwagala nnyo ez'abakyala ndowooza ez'abakyala zasinga obbakola. Neeko. Ninze. Nze njagala buli music wanze endongo gye mbeeramu munnange. Kati abawala abo ekisooka abawala bo si bangu. Tobalaba abantu balowooza nti kizibu. Batuufu olowooza bwe batyo. Kuba omwana omuwala ye muntu gw'obeera naye ng'olina obba omugumiikiriza ennyo ate nga tonyiiga. Omugamba yimba kino n'ayimba birala. Ebyo ng'ovudde ku by'okuyimba bo bayimba mu studio ne tuvaayo naye batawaanya wano mu promotion. Oyagala mukole challenge biki ate ali eno ate olina omugumiikiriza biki okitegeera biba bo bazibuzibu. Challenge nga munazikolera wamu lomba sobola kubeera gyali n'akola challenge. Nanti kati kigifuula nti kolabo naye ensonga lwaki kolabo z'abantu zigaana okukola kubanga bakola oluyimba ate n'abeera nga alulimu bw'omu nga yalupika tekirugaana. Chris Evans mulina obukulabika ababiri emirundi mingi kati nze abayimbi benkola nabo ndabika nnyo nabo. Kati ninyo kasooke mumala okujukiza abantu wano then tukomewo. God, you are one of a kind. You're my angel, so amazing. One tabula, oh wabula nange netya akubanza nyali nawe kachito sedera kankunyweze bera wano oh wabula nange netya akubanza nyali nawe kachito sedera kankunyweze bera wano. Okay, 89.2 CBS FM Radio Mabuka Bomulembo Mutebi. Tulina Dankan Mityana, Chris Evans, DJ Neck. Nina ekinono kye ndabye nti Dankan nawe tunanjulira. Okimanyi nti bote nabye video eno ate nagiraba okuva wagifulumya. Njagala ebibuuzo bimu njagala tulina etwakomye wali eri emabega ne tujja kuddawoko. Kino kizibuzi abrupt. Nti abaana bano betuteeka mu video. Dankan ayinza okunjulira nti ofuna omwana ndaba Afi nga yeetadde. Afi wamuteeka mu video ne yeeta nga olaba ali happy n'amaliza video neggwa n'agipushinga. Nimulimu abantu beteeka mu video ng'omulese kubako kyagattako bo beerabira ekibaleeseza mu video ng'omulese gattako ate n'atuuka mu video n'abeera ddala teyeetadde. Ekyo kibaawo okwetakulala kati mu videos batera okwerekereza ne babeera nga tebafaayo kyonna kyakola neyeewaayo n'akola nga video bw'erina obba. Ne kati olw'okuba abamu babeera basita tuba twetaaga babeere nga bapromotinga video ng'ewedde nga bwe walaba Hafi bwe yakola nga ng'ewedde n'ateegaana okitegeera wabaawo nga akaseera ng'olina okugamba Evans bawange ebiki tebiba bituufu naye n'oteekawo eyo bituufu. Ne kati abamu ojjukira video ezo bwe zifuluma era nze sinenya muwala kukola ki kugana gipushinga. Kati waliwo omuwala gw'okola naye ng'olaba ali okke. Olaba ali okke ne video biki naye bw'efuluma ogenda olaba nga atandika okwebuzaabuza. Kati video eyo bw'efuluma abamu ebijjirako tebasobola kubigumira. Biba binene bibaamu okukyayibwa oluusi. Kati omusajja nga tali mweno business asobola okukubira essimu n'agamba gwe biki bino byendaba biki okitegeera. Atali mu business entertainment. Atali mu business ya entertainment naye omuwala bw'aba nga ali single oluusi tafuna buzibu naye waliwo abantu abamu nga bali mu relationship ng'ate basajja baabwe ba office biki tebabitegeera bino ebyaffe. Mubuuza nga nalabya kukutteko nnyo oluusi bifaananyi bye bisooka ofuluma biki ng'okwewozaako kungi okitegeera. Kyova nze siremera ku muwala ensonga lwaki tondaba nga nkoze challenge n'oyo omuwala yabadde mu video ya Mulindo. Ayinza okuba nga boyfriend yamuteeka mukembeera. Video bwe yafuluma abantu bonna ne basanyuka omulaba bannanga omuwala biki kati naye kati olaba challenge tewali tetukolayo ka challenge maybe bawe yamugamba nze saakyagadde kitegeera tosobola munenya bantu alaba nga amutira akatale otyo maybe video bwe yafuluma nga wali waawe obusungu ate nga bambi mukazi watu tomunenya kuba gwe togenda muwasa
gwoli ku business business yo ya week 2 ate omutabulira relationship y'emyaka 10 okitegeera so nange mba understandinga okitegeera Dankan yo golowooza kiki ekireeta embeera eyo embeera nga Evans kwate kiyinza kijja ali ku Evans kubanga Evans emuyindi era yakozesa wala okitegeera naye oluusi bano bandowooza olumu nga bwagambye bati beetegeerera baba balina abategeerera okitegeera osobola okkiriza girlfriend wo najja mu video ne Evans mukkiriza baba girlfriend wansi mukyala we waka nozokera yanjawo osobola okkiriza mukyala wo wewaka nze ndudde nyumba yimbi mumanya emize gyabwe so akkiriza okijje ku mutima gwo nze mbamanyi kubamba baddemu emyaka mingi kati omukyala bwogenda ku video ya kuli Evans era genda ne kuli Evans nozolaba kati olaba ono Dankan tasobola ku understandinga muntu ng'ate amaze mu business emyaka nga 28 tegeera nina okubuulira mukyala wange nozolaba neke naye omulaba era naye ali ku bunkenke kati saasira ate oli kati nze neke kyenjogerako saasira omusajja ow'ebbali Dankan bye tukola tubimanyi kyenjogerako mu nkimanyi okitegeera kuba mbaddeko bakwatira video mbaddeko n'abantu abakwata video Evans olaba nti nobeera omukyala ewaka bino byogera n'omusanga ali ne balina Dankan balinayo bagenda bali kudunguliza oti batuddemu anti kyekyo kyekugambye nti olaba ffe abali mu eno industry tutya kati saasira omusajja abadde ali eri akola mirimu gye mirala manerenda alaba Evans baseka biki buloga ataddewo bino luno ataddewo biri batabitegeera nini embuzi ginabye kugunda embuzi nagirabye nagirabye kubone ba Dankan yabo waliwo omuwala haji yawasa omuwala nagenda iwabe namwanjula bamala omwanjula waitawo wiiki 2 ajjawo ngiwajja luna waliwo edduuka ly'engatto agula engatto nagirabye embuzi omuwala niwerabye aluuna n'atabuka nagamba uno yaja aluuna enamba eyitinga nyimbo alisewo wiiki 2 3 aji nga bazimu mulaba bamugamba waayo omukyala wo gyali agamba naye akamwanjula luno twale magana so lwambi tonenya musajja atya nga alabye omuyimbi ne mukazi we abasinga obungi tebabitegeera tolaba n'ali mu bizinesi atya nange nyini wena mukyala waliwo abawala ankubira essimu nitumaliriza byonna ntugenda kukola bo biki tugenda olaba bbaawe ng'ate amugamba naye nga ntiddemu okitegeera gamba basajja baba ku bunkenke abamu bambi abawala abamu balina babba baabwe tebaagala na bamanyike kali ekinzuzayo ku collaborations zino z'okola n'abakyala bano videos kubanga ennyimba zo zonna z'okoze n'abakyala trust me tirutakoze mba understanding nga njogera nabo about relationships njogera nabo about baba baabwe nentegeera kye kiyinza olemesa bwe ndaba nga waliwo embeera eyinza olemesa sikiyingira niba otadde mu video noga nti nigo ino video yabeera wano nti okutte afi powers owafe wano wa BBS refina n'omuteeka mu video ine engeri gyodirectingamu abaana bano abobwana noga nti kola kino noba tayimbye kati era oyo omuwala hafi naye yasooka kuŋŋamba mpaamu ennaku 4 kati golooza lwaki yali ŋŋampaamu ennaku 4 nkirowoozeeko alina be yali abuuza era singa baagaana tewandimulabye mu vidiyo kukyomanya abo abawala balina abantu abategeerera lwakuba ffe wano tulaba feesi zaabwe naye ebbali waliyo abantu era atabuuzizza vidiyo bwefuluma okiraba nga atandika okwebusaabuza kambaze Evans katolaba nga ye kaswa nga akwegaanagaana ng'omuleka ng'omanya kati kaweddemu ng'omanya giwunye ng'omanya kati bamukubidde ne bamugamba gwe ate nga abatta oluyimba tamanyi sente zoba olutadde aba alutta naye kati nze tosobola kutta luyimba lwange nze nemirako paka era welukola wadde ogaanyi today wali ku collaborations ez'abakyala Dankan naye ekibuzo kyobadde oyagala obuuza Evans
about collaborating n'abakyala bano oba ne collabos zino kubanga ezisinga ndaba oli wajja n'aleeta oluyimba omuwala ngoba tugambe baluwa lumuwandiikidde osobola Dubai nga n'oluga n'olutuulamu oba kuba ndaba ebiseera ebisinga sinaliya zonna zonna zendaba gwaba awandiise era nali n'omuyimbira gwe nali njagala okukola naye oluyimba n'alemerako n'agamba batuwandiikire naye nga nali nkimanyi lwaki yali agamba batuwandiikire nze byempandiika yali alaba nga bitulabisanga abaagala nate nga takyagala mu public kati yonna manyirawo sigenda kukola naye nti olwedde newe munakukola oluyimba agenda atya okuyimirira nawe mu kamera mukole challenge tulina n'abayimbi wano ng'obeera ku show nga tayagala kukusemberera kubanga abalozo babanga agendako gatubonaabona naye obigumira n'omu-understandinga okitegeera n'otanyiiga kubanga oleyingyeko n'omuntu n'atuuka nagamba tetwesemberera bulungi nnyo ne waba takigambye okiraba nga muli ku stage naye ng'olaba atali kiriya bulungi okitegeera omuntu akwagala oba omulaba atakwagala oba omulaba naye oba olina gatonyiiga kubanga abakazi bali wansi w'abasajja kati tekitegeeza nti omuntu waba serebu bw'aba yeesalirawo kati nzeyo byonna mba mbisuubira buli ekigwawo kola oluyimba ne meribata mba mmanyi amasimu agagenda ovuga awo okitegeera vidiyo bwefuluma mba mmanyi ebiddako nze kale kankugambye it is this bad nti n'ebifaananyi bwe bifuluma bye baatukuba ku vidiyo sitan kifaananyi nakimu nga sisoose kimuweereza Mwami Jjaja Boolo omumanyi? Ani? Mwami Jjaja Boolo. Wadde resort. Mumanyi bulungi. Angambye. Yampaako dda n'omulimu. Angambye. Angambye oludde era ndozi jja munoonyaako. Nawe munoonyeeko. Bambi. Mwami Ddungu nkulamusizza. Ayinamu ku ssente Mwami Ddungu. Saalinamu. Okikyamizza. Ayine ssente. Nedda bababbi bajja kumulumba. Banamusanga wali California. Ebirajja kuliseva nzi. Mwagala nnyo. Mwami Ddungu mundabire. Yatugulidde ne Dankan tugende ku front page. Bambi. Era bw'otegekera ekivulu. Bwe kiri. Ffe tuli baakutula totuwaga tiketi tetwagala tiketi zo. Bwe kiri yajja tukolako bukozi. Pozi yatugula n'ezigende Iwalutalo. Ezabagende Iwalutalo. Mulungi bambi awagira music industry. So kati olaba ebifaananyi ebyo bye twekubya. Wote ekifaananyi omuwala n'akisanga ku page ya bloga n'akubira amasimu n'akuvuma ebivumo n'abimala. Agamba ekifaananyi kino obugalo bwange buddugavu bwalabise ebiki okitegeera. Kwegamba ffe twegendereza nnyo nze sifulumya ne bwe mba ntambula omuwala ne twekubya ekifaananyi n'omuwala. Bwe mwekuba bamanyi okudda ne bayomba. Bo bali very critical. Balina engeri gye batunulamu mu bifaananyi gwe gy'otamanyi ng'omusajja. Kati osooka muweereza bifaananyi n'omuwala ekifaananyi nga gw'olaba kirungi nnyo. Ye nakubira n'agamba gwe tulaba ng'obugalo bwange obuddugavu bwakoze bwe buti wano waliwo obugalo obwakona. Okitegeera wabadde olina okikola bw'oti ne bakiditinga bwe bati. Kati oba olaba nsooka n'ebibawa byonna kati bo ne banziriza. Bye banziriza byenta kyova olaba nze banjagala nnyo bamanyi nabategeera. Okitegeera. Kati kiteekawo vidiyo asooka n'agirabamu. Gw'osobola olaba vidiyo nga yonna eri okke naye nga ye alaba nti wentumbu waliwo awalaza enkovu. Nga naye gwe walaba nga katini nnyo naye ye omuwala nga yakeekengedde. Kati nze bammanyi ninfuna obudde ne mbanoonya nga olaba otya wano kiri kitawa simala gata. Era ne bino byonna bye batabuka oluvannyuma bitabuka nga be baabikiriza nga nze mpisibiliimu kyova abasigala mikwano gyange. Nti oli bbaawe bw'aba yeekyanze naye byonna aba yabyauthorize nga bikole kibifulume nga weebiri. Ate kati gwekiteekawo famire yo. Ate nze bakazi bange baba bakimanyi. Nze siba na mukazi atamanyi nti nze bizinensi yange ebamu ebyo. Nze sina muyimbi gwenkwana nga tukola. Kubeera tosobola kukola nabo ng'obakwana. Tosobola.
singa bande balekerawo dokola nange naye wano buli muyimbi ayagala kola na Evans kuba bakimanyi sibakwana. Salogoyuza. Sibakwana. Kugamze natuusa n'okuba nti waliwo omuyimbi eryeyambula mu studio. Nendo okuyingira bwetyo mu directing ng'ali bukunya. Jukira budde ekiro asikali ku gate tulikodinga kolabo asikali mukuba atambula tola cyane mu gate. So when nayingira bwetyo mu studio ndawo muyimbi ali bukunya ne mugali yambala engoye zo tulikodinga. Muzika wabanga agana ne pita abasirikale. Namuyola ate katenze Amaze waje ko mama wali barede oli ndana tukola abaga osikali kuko olwayigide mu gate osikamulalo mu kubo yana adola cyangwa mu gate osikamulalo atola omulamacha. Abawala bo bakwegendereza bayina ebibanyiza ate olusifa abasajja betafaako nnyo. Nina kyembadde njagala nti omuwala bw'obeera tugambe kale bw'okola nabo collaborations obeesinga ku ki n'ekirala oli bw'abeera nga bamuwandiikidde ebbali n'alukuleeta na Chris Evans teekamu osobola okikola oluusi nziraba nga tezikola. Amazima gali nti abayimbi tebamanyi kuwandiika collabos ezo. Ago ge mazima. Abasinga obungi bayimba oluyimba naye ng'oluyimba bw'oluwulira olaba nga terwetagisa kuba collab. Nga n'omuntu oyo omu asobola oluyimba era ne lunyuma. Kati collabo zirina obukodyo bwazo. Omuntu bw'aluwulira alina okutegeera nti lwali lwetagisa mu lubeeremu babiri nga luwedde. Sina luyimba nga lwa collabo nga bw'oluwuliriza otandikapoka erugwa owulira nti we bajjamu Evans kiri okke. Olabira ddala nga we banzigiramu kigaana we bajjiramu omuwala ne balekamu Evans kigaana. Kati collabo ezisinga obungi aba-writers ba wano bayimba beddamu. Oli n'ayimba kino n'oli n'ayimba kiri ng'olaba nti ne lwandiyimbiddwa omu. Kati abantu tebamanyi bukodyo obwo obukodyo seewaana naye Katonda amagezi yagampa ag'ekyo tinsobola otunuulira omuyimbi ate ntunuulira omuyimbi society emulaba etya. Ekitegeeza nti waliwo n'ennyimba ezisana okuba collaborations oli nga luyimba yekka n'omugamba nti lwandinyumye nnyo nga collabo. Naye nga ennyimba ezisinga obungi ze bafulumya nga collabo ekizigaana okukola ziba zandibadde z'omu luba lwandibadde lw'omu naye oli n'alukaka lubeere lwa collabo olw'okuba yali ayagala kuyimbako n'omuntu. Kati ate nze siyimba na muntu olw'okuba w'amaanyi nnyo wabula nnyimba n'omuntu ng'amaze okukkiriza okuyimba nange obanga nange nkiwulira nti njagala okuyimba naye. Kati abayimbi wano abasinga obungi babeera mu kwegayirira bannaabwe nyambaako nyimba kati olugira naamugwako lumu nzijja kati bwe batuuka mu studio awe ono omuyimbi omu bwa papa kati nze bwoddamu ebyo ebyokupapa sibifulumya era bw'omala okuyimba ng'opapa kugenda olaba oluyimba terufuluma nti muzeeyi nga totaluyimba nti tofaayo njadduta. Nina okufuna omuyimbi oyo alina obudde kubambiibwa ne nkugamba wayimbye bubi komawo enkya tujja kuddamu wiiki ejja twetegereze okitegeera. Kati abayimbi abasinga obungi balinamu embeera mbu nnyamba kasita nkulabamu embeera mbu nnyamba awo manya tugenda kukola bifu kuba togenda bba na budde. Agamba nti nze nkola n'abayimbi abo ng'abadde ankubidde emirundi mingi Evans biki kati bw'onkubira emirundi mingi nange notisinga nti ono kati ekintu akyagala kati ne bwembiyiwa ennyimba ezisinga nziyiwa era abamu bamanyi nina olugezigezi oyo naye nga mu lugezigezi lwange olwo ate mwenkolera hits. Bagamba olwalema oludda olwomudisa emirundi nga 8. Rema si muyimbi gw'osobola okuddisa mu luyimba oyo omu ku bayimbi abanyanguyira naye nze gwe kyoba omanyi abayimbi mbaddisaamu ne bano bempandiikira ennyimba zino eziri singo kusanga oyimbye bulungi negamba atujja kuddamu ekyo kati leero ddoboozi siritegedde naye siteera kukwata ku project neegaana okukolera abantu kisobola okubbaawo nga bw'omanyisire osinze Katonda naye amaanyi ago genteekamu mu kwetegereza gansasula. Kati abayimbi abasinga obungi babeeraawo nga yeefuula mbu akuyamba abo sikola nabo. Project ki gy'ogamba nti yayanzibuwaliramu?
Okuzibuwala muki nga wali ojikuba n'omuntu oyo yakusumba nogambye project yanzibuwaliramu just abasinga obungi bazibuwala biwedde wano mu kuperforming obanoonya kitegeera naye wano mu studio omuntu ne bwakutawaanya mu kulikodinga kyabuntu kitegeera naye batawaanya wano nga zifulumye batawaanya wano nga zifulumye baba baabwe nga babagamba kati kwere mwabadde ne Evans nga mwekwatira ogenda olaba omuyimbi yeebuzaabuza ku stage ng'asala omuliro kati gw'olina okutegeera n'otamunyiigira bambi n'omanya no bbaawe yalowooza bw'ati oluyimba luno bwe lwakola ki engeri gye batamanyiiyo mukyala wange nti namukuba embaga tebaguma nina saga gye nalaba yali wakati wondoza era ne Remo oyo ku luyimba olwo lwa Linda like how do you go about those scenarios ezizijja ebyo tuba tubisuubira kyova beera ojja tusanga tuseka kati ogwoba okimanyi nti ono muwala wali ali mbufumbo kitegeera kati oluusi muyinza osaaga ku stage oli n'akipasevinga bulala kati ate ekyo ng'obadde tokyetegekidde oluusi nga bulijjo osaaga nagi kati ebyo ebiseera twali tubisaaga ebyo ebintu bye twasaaga ku stage twali tubisaze ku show nga 10 naye ku olwo Hamza yaliwo kati ndowooza ono n'agamba naye kitegeninga bulijjo yennyini yalinga abiriidinga ebyo ebyolwali nga yabitandika n'obitandika naye olw'okuba eri Hamza teyabangayo kati ku olwo yaliwo kitegeera kati ndowooza n'agamba yakuba ofaananyi n'abooza n'agamba olaba akabira mu biki so kati ebyo byonna bibeerawo kati tolina kunyiga olina otegeera nti kati ate wano kati wano alabye nga kimuli ate n'oluusi embeera mwe babadde kyongedde kuteeka musitambu Dankan yegaa nti omukulu olina tambula naye oba n'omuyimbi nga mukyalo olina tambula naye just abakyala abo bafiiringa insecure aba ayagala asanyusa omwami we buli kaseera mukyala amulabe nti yasaanidde kati bakola ebintu bingi kati gweoyinza osaaga oli n'akiraba bulala okitegeera naye kati bw'aba akirabe bulala ate tomunyiigira kuba naye alina byakola ye abalowooza nti kyekinyweza oli omwami so nga ate oluusi omwami aba tabirinako yadde kitegeera naye ye aba ayagala ateekewo embeera nti asanyusa tosobola kimunenyeza Dankan muliza Chris Evans ekibuuzo nina ebibuuzo bya Chris Evans byonna abizeemu kasita gavumenti ziye kolabo asooka kutuula wansi n'amanya luno oluyimba amutendedde obukugu n'okwetegereza omuyimbi society emulabe etya kyovula buli muyimbi gwennyimba naye bimujjaamu bwennyimba wano ne Zani Brown oyinza okwewuunya n'ogamba ye okitegeera buli muntu gwennyimba naye ogenda olaba kyenyimbye naye nga society kyemulowoozaako muyimbi ki omukazi gwandigamye nti njagala kuyimbako naye nze kati njagala beebweru abasinga wano ab'amaanyi nyimbye nabo kati njagala beebweru abo barihana owekitiibwa Zani okuyimba naye yagamba okuyimba naye oyagala baali nanjagala okuyimba n'owekitiibwa Zani bw'aba nga akyagamba abeebweru Rihanna njagala okuyimba Rihanna ye namwegomba dda nga sinayingira na mu ndongo ke kayimba kali eri nti njagala Rihanna naye mutidde ye namwegomba dda so naye waliwo omuvubuka gwe nasoma naye nga gwe ne bw'olikola otya tolisinkana Rihanna nemugamba nti kati kituufu kiyugira naye kati okiŋŋamba kinyambe ki oli mutuufu nno nti wagavubuka nga gwe omulimu gwago kumalamu maanyi ayabulako kimukugamba wensonyi wenseero kwegamba muntu mukuumirawo mu Bible ojja kikola lulibo olwo agenda okulaba ayimbira emyaka gy'aba Dankan ati 48 katugume agenda olaba ayingira 6 ate mu basajja bogamba nti osobola okukola naye abasajja baawana abasinga obungi nandyagadde kwabo ba big 3 ate mbatya
kati Chameleone ndaba abasinga okuyimba naye abasinga obungi oluvannyuma ate tebaddamu kukola bulungi. Bwe yabala okukola naye kusinkana Chameleone mugaye kiki musajja ng'ina mayembe mukuyitire nati ali awo ali awo wansi. Kati Bobby alimbye abufuzi oti bw'oyimba naye abantu bayinza okugamba musajja naye akikoze atya oba oliawo drone mbakubuuza drone ya bbulu oba ya weeronderako kale. Kati abo abasigadde ababebe ate bebe ye muntu gwe mmala naye kumpi mu myaka ng'emeka nga siyimba naye nandyagadde kwabo abasatu mu basajja. Chameleone kwali ali awo wansi ku Chameleone nasooka kutuula naye ne tulya akamere nosomanyi oba n'akamere kenyini tekaleeta buzibu otaddamu ode wakamwogera nayimba oyinza okulya naye akamere emyana ekyogera tebakyazikuba wefuula mbu munyumya naye omubuuzi abantu tebadeletinga ennyimba zo mu kompyuta genda okulaba ennyimba nga tezikyajira kyokka ezo ziba zigenda Chris Evans nga sinnabakuta project empya nina kintu kinakugambako ekya concert ya mwaka gujja wana abayimbi bayiyeewo nnyingi gwe toziraba nti bewala politics oli kuba ojjukira waliyo okulondayo kikate bonna beenyiga wano ekintu kyonna kibagamba nno omwaka guno nga gutandika naye mbagamba abayimbi ni Chris Evans njuga nga twakyogerako naawe Dankan njuga nga Chris Evans guno omwaka gwali gutandika nakikugambako nagamba bannange muluddewo tunulayo naye 2025 half of it egenda kuba taken by politics. Nze nalonchingako ng'ebula omwezi gumu politics atu zisiya buzibu nimbagamba atera omuntu bw'alonchinga kati kubanga towards politics awo abalina enneetega gye yeetezeemu nti abeera agenda kulya ku kasente ka politics. Ujjuka bali abasajja baagala buli muntu ajja mu politics agala muntu asobola ku-influencinga bwekiri era eyo time nnungi nnyo lwakuba ekivulu kigenda kumuleetera embeera erowooza oba kijja proving nti Chris Evans alina abantu ajja kwetagisa okulala yange okuvaako ogenda kuba olya kasente ako bwekiri era omwaka ogujja ebibulu tebijja kuba bingi nze ngenda kukola omwaka ogujja tulinayo B2C King Saha Geoffrey Rutaya yasooka wabiri mu nyabe mutano nze ngenda sooka mbalekaawo bonna bakole naye nga nze nja kukola omwaka ogujja sure deal olina okukola ndagaano zonna zawedde Little Boss wad Little Boss alika naye aliyawo ku Valentine era itasuka Valentine atanya okuyita abantu nga balina ebyokukola nga bakola ki atya nnyo okuyita abantu nga balina ebyokukola kamera kweru atya nnyo okuyita abantu nga balina ebyokukola anoonya olunaku nti nga abantu balina okukyakala kivaako ki kutekkiririzaamu naye buli muntu waddemba olonda olunaku lwaba ayagala wadde awandowoozayo kwazika omutwe gwange mpa ogugwo so bwekityo bwekiri Valentine eyo neriko ebivulu bingi naye era ebyensonga si bingi kuliko ekitali kyansonga ebyensonga bingi nebitali nedda ekivulu kya Geoffrey Rutaya kyansonga nnyo era kigenda kujjuza saako byonna byansonga oba yakuyita mukyanava gwe byonna gwe bambi sho enjajji baamu olwo nojja kuba ku booda nga nva wano nzira wano kuba bonna abategese embaagala baamu gunede ye yagije ya Valentine gunede yagije zibadde nnyingi nga kigezo kizuula nga yita saana ku Valentine obuyimba bw'omukwano bwomerera alina butono so Chris ekyakyo kiwedde confirmed next year
Sina buzibu okulonda nawe kuba kwanchanze enkola show. Enyimba ziyimba. Naliako kummere yali former vice president. Gundi owekitiibwa Right Honorable Sekandi. Andi ngira kupopopawo. Nekuba kwa kayimba kali njagala mulonda nga bwakakuba gatabuka ngazikufuwa state okufa obufi kati yambako kadi nga nina kulya bulina okulya ekyemisana bakaita bwolonda kayimba kamukole nyenga bimulaba anange namuyiga ngakuba Masende zivayo mchikapu. Ngazi mugumu. Naye olaba ajjena naye. Mugumu akusinga Ndoza uli abantu balamu. Bamwesende kali agamugumu. Naye osanga omugumu nga gantu gundi mugumu. Kabaka kajjansi. Kati sawa zino tuli ku mulindwa oluyimba olupya. Era muganda wange ali eyo genda ku YouTube tekamu erinnya Chris Evans Kawes. Yakulaba erinnya mulindwa. Alikoze Jjaja Boolo. Oluyimba lwe oli mu background mulindwa. Nti ndulaba mu face ennungi. Wa face ziri common zetumanyi ffenna. Tulemu Jjaja Boolo wakando. Okwasaganya ute Jjaja Boolo. Jjaja Boolo oyo Darlington yaleta idea tulete Jjaja Boolo n'oyo muwala wa Aromatic ani Kirabu. Nali sibayinaako idea nnyo naye nga nali mbalaba nga mbagoberera nga ndaba ne waaka waabwe naye saakiinaamu nali ndowooza ngenda beeramu n'omuwala yenna wa bulijjo ne baŋŋamba atuteekemu vibe wano era nalabye nga bikoledde abantu. Jjaja Boolo takolangako ku vidiyo. Era yatutawaanya nnyo nti jjukira alina okujja eno e Kampala asule eno enkeera tukwate vidiyo. Kati n'atusaba abakyala. N'atusaba nga bw'omanyi ebintu. N'agamba tuleete omukyala omuddugavu n'omweru. Tubapangisize ruumu. Ejjukira akitugamba ssaawa 3 za kiro okunoonya abawala ssaawa eyo. Kitegeere. Omusajja atuuka 5. Mukwano gwange awo n'akomoni n'akubira ababaleeta. Mukulu Sempebwa akutumidde. Kakati nga baleeta abawala muwala nga mwami Sempebwa nkutumidde taa. Sempebwa Nyanama. Musinga amugambye nti ojja wano n'akuleetera olubirizi. Bambi. Wendi nkyaliwo. Kati munnaye Jjaja Boolo manager wange common n'akubira musajja aleeta abawala biki. Wala ne bajja. Bawala abalungi nnyo. Buli omu ne bamuteeka mu luumu ye Jjaja Boolo n'ava e Masaka n'ajja ssaawa 5. Bajjale kandoze wajjale samanya byalina mu kasawo yalina akasawo ke. Kakati bwaje bucha kumacha ngambagamba ebyagenze bikyajjukira ssaawa za video zituuse. Kushootinga mulindwa kati nga batugamba nti Jjaja Boolo tulo twamututti. Twamutwalidde ku luumu y'omuwala omuddugavu. Kyene omweru teyatuuka. So ngambagamba nti mukasita baasasuddwa abawala batambule bagere ko Jjaja Boolo nedda. Vidiyo etandike ssaawa 7 asooke mu luumu y'omweru ne mugamba Jjaja Boolo. Tetwazza mu kate. So olutalo lwali awo Jjaja Boolo muwala omweru Jjaja Boolo. Jjaja Boolo ye manager wange bwe yanyiga obuwala mu mmotoka n'abufulumya. Jjaja Boolo mwamubulira engeri yo promoting music. Alina gundi yali atya mu. Jjaja Boolo ye mwangu bw'omukubira ne challenges oziraba abadde bambyagezaako. Twagendako ne Masaka ne tumukyalirako omusajja mulungi talina mutawa. Kizibu kye kiri awo bakyala. Naye ng'ate tokimunenyeza musajja wattu ye ng'objukira alina by'akozesa. Tosobola ye tali nga ffe nti alikwala ati. Nedda yennyini alina ebintu bye ng'omuntu. Yakuga ky'oba olaba yagaana yagamba baati wali bakyala.
tagenda kukola video nga naffe tulina onyumiriza tukole ki munonyeze tubaleeta so like bonga boko mbali nebuuza ndi idea ojijjawa oconnectinga Jjaja Boolo Darlington yaleeta idea eyo eya Annie Kirabo ne Jjaja Boolo so olaba ina yambye nnyo bambi olimba okutambula kuba kati weeks ziri 3 zokka olulimi 2 lukoze bulungi tetulina mutawaana ate challenges nzira ku TikTok nyingi wekiri bantu balwagadde nnyo zo gimini mugitambula gitya emirimu tukola lwakubeera tetukola nnyo nga bw'omanyi nti music engeri yayingira mu politics tukyakola nnyo nga luli bwe twakolanga jjukira kati omuyaaye yakulembedde ate okuvuganya ate nga omuyaaye muyimbi kitegeera kati jjukira gavumenti awo yali erina otunyenyamu n'emisolo egyongeza ne ku YouTube yonna batutema nnyo kitegeera kati otyo tebikyanyuma nga luli n'ekirala kati oyinza n'oba olina kyoyogerawo oli n'agamba agambye bwati kwegala tetukyali free nnyo tukyali luli twaddanga ku radio ne tusaaga biki tetukyasobola kati tegeera naye ndo ngekitegeezere mu vulugu mungi gundi bannange federation nagita nendekayo abaagitegeera naye nze saagitegeera nze ng'omuntu nze nagenda esooka balino yeyankubira balino bwankubira tijangu mu federation esimu eyasooka nemugamba meeting yadde naŋŋamba yankya naali bize naye neŋŋenda nga njagala kuwa kitiibwa okubeera awamu awo wenyini njagala osooka oteeka katonyeze tutalikire wenyini ebawaliro Uganda bakujjukiza naye asooka bajjukiza tutamba ne Super Lady Black from Chris Evans ngagamulindwa nti wedda gwe mulindwa oli muno there's wadodo tuwa mu BPM eyo bwekiri nkigenderera wadodo otuwa mu BPM eri waggulu eri danceable nkigenderera mba saagala kuzibeera nga nziriraanya abantu bakubuuka ekintu ne bwe kiba kibanyumira olina okuba nga tokibawa nnyo kitegeera babeera tebamanyi kikyozzaako abayimbi abamu bw'alabanga awe bamwagalira ng'aleeta bw'alabanga bagenda empola we bamwagalira ng'aleeta ebyo abantu olina okubeera nga tebamanyi kyozzaako awo osobola oyimbira ebbanga eddene nyina njala olekereyo omuvubuka ali kuno nakyo ekiddako what is your plan plan yali etya ku luyimba luno plan yali etya ku ndongo tusuubire ki nze okutwaliza oyinza muwayo kagambo ki naye mbadde nkusaba ompeyo eddakiika emu abannayuganda bakujjukiza nsooke mbajjukiza enkuuka kituufu then tukomewo kale just eddakiika emu kale so tukomewo kwendi nnyo baabo tuzisa mu kayimba kapya okutegeera endongo eyimiridde etya ebibuuzo byange tebibadde bingi nga bwe nkugambye mpozi Dankan nga naye kyagala okubuuza sina kyenda buuza manyi kulisebanizono tukuzaatulaba kitegeera kitereeza kati toyinanga ekintu kikyogenda mukoze mundaba tukuzaatulaba so nze katulinde buli concert ya Chris Evans endongo agiine ennyimba ziyimbye ezakabi so tumwagaliza ebirungi ebisinga nga sinjala Chris Evans ombuulire nti kyekiddako teekateeka kyeziriwo ekiddako kasooke neebaze bambi mwenna ababaddeko okuba nti nomugoberedde ebibadde bitambula mwebali kubanga mwekuumidde ku CBS Enganzi ate abawagizi bange abaliyo noonya akayimba bakayita mulindwa ku YouTube n'emitimbagano emirala gyonna erinnya Chris Evans Kaweesi gyoteekamu njagala okuutira abavubuka abali eyo nti temuggwaamu maanyi waliwo oba ng'osindika ekirooto naye ng'olaba nti kigazi naye nga gwe okitegeera wekka ssaawa eyo kkiriza bakuyita omulalu naye lemera ku kirooto kyo nze waliwo akaseera we baalowoozanga nti ndi mulalu naye nga nze nzekka nze mmanyi kyengoba lemerako muganda wange abantu baaniriza muntu awangudde toggwamu maanyi olw'okuba waliwo 3 5 abakuzalaye kaseera kalituuka ng'oyiseemu buladi wange message enkulu obutapowa avubuka ennaku zino bapowa lemerako ekiri bapowa mangu abavubuka
dakika 2 okira muvubuka hapo inogamba nayo bakyako yemangu ekiri Christmas imanga kwagala kufuna nti omuntu anjagala osobola okuba kwene namba ya Airtel ya manager wange amuyita Common Dennis 0703 noti musanvu noti 3 99 21 00 noti jidemu 0703 noti musanvu noti 3 99 nga bajogedde 21 00 noti bwe kuba kutusobola okufuna ayagala okufuna manager wange netulaba tumaliriza ebintu naye ate kati oluusi bwe tugaba eyo enamba ate abawala be bakuba nomala ennaku nga nnya nga bawala be bakuba nobagaba namba mbadde mmanyi waliwo akalimu kitegeera ate jjukira tulina okwogera nabo sobayinza okuba bakuwa akalimu olwo buli mugoddanka n'ogw'omutwe anti abawala abakuba bwe bakuba 8 omugwe gubaako omulimu 79 abagamba banange oli mulungi biki womanyira nti omuntu kati nze obulungi bwange bundirudda olabira ddala omuntu akufera kufezi olwobutagofera bayina kibaagala bagala okyogera bana ensonga era munnanga omuntu akwagala obwomulaba atakwagala obwomulaba Christmas zigenda kwerekereza nejja kwebaza nnyo akaddeko ate nendo omwebala okuyimba omuntu okubeerawo ebbanga webale kunkyazaako muganda wange omuntu okubeerawo ebbanga mu ndongo eno nga tawemula wekiri aleeta ennyimba ezitunyumira abantu bangi nnyo bagenze mu nnyimba eziwemula olw'okuba nti balaba nti tebabiwulira naye nga ekyo kiboozi kya bulimba bantu babiwulira mwe mugende mu maaso nga muyimba ebyamakulu tebirimba nze bantu bangi bangula olinagula ng'oluyimba olumuleese walikuba mu 2013 nga lwelumuleese n'olwekyo musigale ku kituufu ekituufu kyo kirisigala kituufu olaba mbu olw'okuba gundi awemudde naawe n'owemula munnange omukisa gw'embwa teguyisa mbuzi mu malagala g'oyinza owemula ate ne bagamba nedda ne bakweta mabwetamu ate ng'oledde ekifaananyi kyo kyonoonye mu bantu oluyimba lwonna lw'omanyi nti maama wo n'omwana wo tasobola dduwulira nga wooli ng'oba maama wo awulira ensonyi odduwulira nga mwetunuulidde tolufulumya nkwegayidde kuba tuyagala maama waani oba mwana waani abaaluwulira so mwerowoozeeko nga mumanyi nti waliwo n'akaseera nga tuvudde mu kuyimba nga tufuuse basajja bakulu aboogera ensonga tufuuse ba politicians tufuuse abasomesa ab'eggwanga kandi bino byonna ebyokuyimba biwedde naye bw'oba wawemula bali kikujjukiza paka anze singa kira kyakugamba Christmas okujjako okwerekereza mukama akunkuumire n'abeeka naye Christmas wasa omukyala gy'ali era babuuziza wano nti Christmas naye ku baana omukyala gy'ali n'abaana gye bali naye olw'okuba abo bo tebayingira mu kuyimba sagala ate kubibayingizaamu babeere gye bali bwe bali kyuzinga nti kati twagala kututumuka naffe ngamba baleetere naye bw'oba oyagala kulaba mukyala wange ng'owulya kikuli bubi bwenfa waliwo tenti ejja okubaako ekigambo ekinene nnyo bannamwandu wetunulaawo obuuze omu ku omu nti wa erinnya ly'oggwa jjajja nga yabasunsuddemu akwize ze kujjeko engalo kubanga ebisuuzo byewaka abirina atambula bikanalize mu mugambe atambula ebisuuzo abirina kati waka waliwo izo bayo obundu obaggalirayo kubanga jjukirawo okomawo bakooye kati ate obaze okusobola sula ku mulyango gwe webbulira ebisuuzo abirina gwekiri baaba kati obaggalirayo obaggalirayo kuba kati jjukira obudde buzibi kati okomewo beebase oba ogenda sula nkutadde naye wano webbulira nekiggwa akome kama akunkumire kale Christmas si muntu kino kyenjagala naye ayina ekikyayagala naye ate nze bwenzira mu business nze neeki nyinza okuba nsikwatagana naawe mu byabufuzi naye bwe ndaba nga olina business entuusa wenjagala
so kanije ne nkwegattako okitegeera mala kulemererwa kwate balina bakiwandika ne bagamba nti federation yabeeni alero okitegeera wabula bakolanga baga federation eriwo kunoonya copyright kati ensobi eyo giraba Eddie Kenzo gye nali nsabe nnyo Eddie Kenzo atereeze bw'abanga atugamba nga olina kyoyogedde wali nti buli agendayo balowooza ali sayidi eno bakisiiga busiizi bagamba nti ali sayidi ya gavumenti buli aliyo naye nga ate ogenda okisiiga kwa sometimes ogenda labayo bakazi b'ekapo gyali nabayo abayimbi bangi awo no kino ekintu kitegeeza nti Eddie Kenzo alina omulimu ogw'okuddamu okulipainting okuddamu okusiiga ekintu kino akijjemu agambe nti tuli ekitongole ekiyimiridde ewamu tuli organization eyimiridde ewamu lwaffe Kenzo ne bwakikyusa atya oba nakipaintinga atya tekyasobola kujja ku kifaananyi naye tasobola atya gwe mbulira atya kubanga bw'otunula gundi ya federation y'abakenzo si yeesoosa okubanga banoonya copyright okitegeera bangi abakola ki naye essaawa zino mu music industry waliwo kye bayita waliwo abantu abamu nga kaadi zaabwe bazisamba kifuula nenge okitegeera nga noonya sympathy waba neeke owulira n'akuba bannenkokola oteka kyemugamba anoonya sympathy eri abantu abamu naye n'abaako baasiiga enziro onfuna kati abasinga oli bagamba nti kati kangu ekyokulabirako ekya Nalose Nalose ali mu federation so kiri ne ssente yafunako ne bwe yamaliza n'adduka n'avuma federation eri abasi onfuna naye nga yakola ki ekigendo kye wali wantudde n'obuuza kati omanyi bw'oba muneekwata kitole osooka n'otula wansi n'obuuza Kenzo ddala kye tugoba kinaatuuka ye kituuseewa nga mwoli kwani Nalose wesibunenyeza tiyalimu kati ye ku ndowooza yine kunda oba gyalabamu ebintu n'agamba nyinza okuba nyono n'obudde kati kambuuze neeke wasinga Nalose teyaliiyo omanyi wenyimirira ate ne Nalose singa teyaliiyo nga bw'okyogedde nti sooka tusooke tuyimirire n'omuntu then umubuuze anti kati bwenkubuuliza wano kati saawa zino watya Katonda akikoze nekiyitamu tomanya ayinza okugamba nti obugumiikiriza bwamulemesezza kati nze omanyi nze bweyagumiikiriza neeke wemba omanyi oliwo omusajja yagamba nti bw'oba oyagala okulwanyisa mulabewo tomukuumira wala alina kuba muki kumpi njana embeera okumpi naye nkubuuza otosuubiza mu mwaka oguwedde mu mwezi gwa 7 tiwe tunatuukira mu Desemba kino kintu kijja kuba kikoleddwa nga tekinnakolebwa manyiza nanyumyako ne mukulukazi wekapo n'aŋŋamba sirabangako omuntu agaba bulungi ssente nga Kenzo era akazi wekapo teyakigamba akingamba nange nangamba nti nabadde bagenda nsimanyi andi ku mulembe gw'abasindi ssente zajjanga muno bani abazi yalimu erufumu kanyabibwa yalimu erufumu byensimbi naye nga bumba amanyi abaalimu Sindi ono omukyala fina musanyalazi Pigayi Saha okyala kyengamba naye engabo nayakola ki yatabukanga onfuna kyengamba kati mukyo kyengamba nti nze Kenzo njagala asooka alemu okunoonya anoonya kyasuubiza banne asooka anoonye kyasuubiza banne bwe kinaamulema awo nze omu kubagenda mumussa ku ntandaalo naye nga ebbanga lye basuubiza teriwedde terinaba waliwo sebo bagundi banoonyako peti bamukulu bono nkibuuka banga ddene n'abakulu babebe bakamiliyoni banoonyako ku copyright naye nayo nebalemerera okitegera kati nze mbadde nsaba Kenzo tumuwe mpaka mugwokuna nga tetunagenda mu byabufuzi atugambe nti ntuuse wano otegera muganda wange naye essaawa zino atolina kyomumanya atole kusaidiye nga tomukkirizamu ku byakola tulinde tulabe katusooke tuddeyoko buno kati mbadde njala kukiryalinga nkiyinza okunzirukako federation agityamanyi eyo kya naye nga tugenda kudda n'emboozi nnyingi lutalo
yalayira mbutali ku nsimbi lutalo yakwata bayibuli nzo mu kuba mulayisa lutalo nalaba nga akuti embozi tugenda kudda nayo abazikiddeko gravity speeches mu eziri bingi tulinayo gravity tunayo yakwata bayibuli bingi gojobomanya tuva ku mandoso tulina emboozi nyingi tunyambozi ya wano tuva ku mandoso omanye ensonga lwaki ebitabo yakutte bayibuli n'alayira tegeera lwaki ebitabo yakutte bayibuli n'alayira abagenzi okuziika bakoze batya amabugo gakoze batya Mikoyi alabiseeko mu kuziika ayogedde ki beeguddeku ne kenzo beebuuzaako King Sahane abaddeyo bangi bamuziikiddeko bangi bwekyoba omanya kibadde kya kabinyi wano kati ninyo kasooke mbajjukizeeko nti tutambula netuwalwa kazanyo tusuubira mu music industry nti olagadi omumanyi tabeera watali nga si yabega kati yagenza okulaba Kenza amubegako olagadi neyewaggula naye n'agamba nti nange kankajja mu session kati ye eri ku National Theatre ya Ragadi ya Kenza eri wano kwalu hotel wano omutundwe Ragadi namulabako kwalu niyo kwefulako yatemba era gwe basembulatinga kiweewa lokaddeko yadazze sibali notisi oba yabadde ku notisi kati Ragadi namulaba ku federation imwe biga wano nduza nga yaline ku stage naye siwa yogera n'ebya show ya saa yogera ebya show ya saa ngali kwalwe ne Waidi Kenzo kati kali wese dakika 2 ndaba Ragadi mwatandise gundi ate ku National Theatre baguyita mululu yagala kizo ganti music industry na abantu basinze okugiyamu ye mukulu Ragadi inti bamukiririza munyo nti nema muganza waje musala era abajuliza wani jukira kulembera kibina kyo kitawete UNCC kyakulembera baye waliwo kalichofola UNCC eliawo muli bajonike ye ng'omuntu alina kyakulemberawo nti sente nezo zizomu zisooka uwe nezisoka zitemati kyeka yagenda okulaba gazeti zijo direct teziyita uwe musuuza wano bayingira mukoze eki jiba mukubyemu akalipo kigera kati maneke yakoze eno naye agala kusaka onfuna obutakutaba ngambe buli music industry nti kati walabinga Kenzo eri alina ezijja ewuwe n'agamba nedda naye kankole yange alaba nga mwiseeko kajukira alina abantu nga Genosale nti yakubayo okubisimula nga kino nje kisobola era kyekiri music industry nti music industry kyekyenga kibagoba kisobola tuuka kuba enkokola zennyini ate music industry bazeekuba nti kati Ragadi gwe tunga bwe tumuyita Jjaja Ragadi yandibadde agamba nti Kenzo kamberewo ng'omuba obuzibu okitegera tusobole okutambuza kino ekindi tugobe tufune kye weetaaga okitegera kajukira mutaddeko jam session kati wagenda kubeerawo bato okitegera wagenda kubeerawo bato kati n'olwekyo kyekikyenga nti gavumenti ene basobola naddala abayimbi nti kalijja kusanga ne Ragadi be bamugambye teekawo jam session nga bo bennyini ate gavumenti yamugambye kati ogenda okulaba okweyawula okugenda okubeera awo abamu bagende n'abayimbi awala basigale nga beekuba kitegeeza copyright batagenda kukola ki bajja baga musooke mwesootinge mubeere wamu okitegeera kyebakola promoter noga nti okuba teeka musooke mumale okwegatta kayina bano bagenda kubeera mumbiranyi nze nsinga amale babatuuze bage musooke mukole ki mwegatte ng'olwobudde bugenda butusuula mu budde bw'okulonda wacha ninyo tegeera Ragadi Kenzo yasembeza Ragadi Kenza mulosembeza Ragadi bomu celebrity wa Kenza ina enteekateeka eyo gyakola iyo celebratinga kata oluda winziria side ya Chris Evans ndiye kirabirawo kwe kudduka kati abayimbi era balala bali awo bagamba Ragadi azakiru n'enziruka kati kyenkulaga nti kati wembanda Ragadi nga naye adduse eyo bibadde ensuubira kati yali Ragadi kyamuddusiza ekyo mululu yagadde kukola nga yeebegera
Jukira baraba ku federation bangamba mbo bawo omutwalo buli week. Omutwalo. Ubado. Buli week. Uba musaba. Kanya neraga nagamba bakinanga sigufana. Kati kigenda beera nga kibasigaza sikolera abantu oba music industry ninga buli omu akola ku lulwe ng'omuki n'abo abatono baana batadde kakiiko kanso kenzijukiza abantu Super Lady Black Shampoo tutambane Super Lady Black Shampoo tutambane MTN tutambane baganda bafaabo tutambane Guinness kudine kinjagala agundi ebya federation federation kwa kweli federation yao ensonga za federation zina kyezinkoze zinkuteko Eddie Kenza alina kyeyayogedde Eddie Kenza agenda kyogera ekigambo kino yabadde yamyezi ddobiraba yabadde yabitegedde kwa Eddie Kenza alina we yayogeredde alina statement yayogedde n'agamba nti enkwe nnyingi nyumba yembi by the way kiremeseza yabadde amaze okitegeka kubanga gundi eyo jam session tandise leero eyo gundi yakunashyo nebuuza eyabadde eri ku alu kibaatute eno ne bangamba nedda mbweri ndala n'eno ndala kati awo enkozi ziri mayimbi ndazo nga nti music industry so akutambula tesobola kukola lwansonga nti ate babanyinyi batukwesa ne beerwanisa okitegeera kuba kati lagadi ngalagadi obadde okwata Kenzo n'omutuuza omugamba naye muno mulimu ebirumira tutereezeemu kino ng'oyagaliza music industry wano waliwo ebirumira tutereezeemu kino kuledade badde bakamuselebrate ne week oba yabadde abba notisi ndowooza ku bba notisi okitegeera nti lagadi ku myaka gy'omaze mu music industry buli kimu okimanyi omanyinawo awaganye bukyawe bitambula tukoze tutya tuzaako ki solution ya music industry sikola jam session Nyase ngotesawe gundi eyo ya corporate kunanya corporate temunaba ginonya bali ekyatesawe federation kyemmanyi kubeera kifo obasobola okutuula ne bakubaganya ebirowoozo ng'abali mu business emu ne bakubaganya ebirowoozo ebyokwekulaakulanya n'ebyokulaakulanya business kikyatesawo okugenda kwa lweyo naye tuba nga tulinamu bino nebino jam session byajjamu bwe bamala okuteesa beesanyusaamu kwebeesabeesa bukyajja gundi n'onyumirako ne gundi nti DJ Neke Dankan simukwanogo nti ate tunyumyemu gundi gwejjawo tuyimbiremu kuzza wasseruganda mu industry kati lagada te bwaba agikoze kitegeeza ate naye kubanga kwoza noyanika mu ttaka eyo si solution ya music industry kitegeera kati Jjaja Lagadi aze omululu ogwa ddala naye nga si mululu yandikutte bukwasi Kenzo n'amutuuza n'amugamba nti kino ekyo twangikoze bwetti ne bwetti ne bwetti naye naye alaze nti nze baba ba Kenzo nange bwe nkola jam session nkola ki nzifuna otegeera kati so music industry simanyi yagikolimira mpozi Asitani yakulembera yali muyimbi kati Sitani kitegeeza mu muva ekigambo star kati Sitani yali mu bayimbi gwekyoba omanya kuba kino kiba kitambula amanyi kijja kuguka niwajjawo omulala n'akiwugula kitegeera katugenda kubeera mu kulwana abeeno ab'okwalo bayombe n'ab'Obwalagadi kitegeera osaye nga matankane naye nga bina kiba ekintu eki eba gavumenti kati awo bagenda kweyuzayoza amale bagambe ntule wansi mwetereeze era Lagadi ayinza okuba nga yabazenga waliwo kasente akajja bajja baba mutule wansi abaga nti fe abeeno batuweeko n'abeeno bakoleki abeeno Lagadi yabategeera abeeno Kenzo yabategeera kitegeeza buli muntu agenda kubeerako n'abayimbi waliwo ekitegeeza nti waliwo akawaani awo oyinza okulanga Lagadi yategeere nti waliyo akasente akanatera kabindabinda kuba babikoze nnyo naddala ne tubeera mu mapromota nti oba balanga nga waliyo akasente akabindabinda nga buli omu akolawo obukundi kagenda okujja nga bagamba Sabulu alina akakundi Neke alina akakundi Dankan alina akakundi kitegeeza nti Neke yajja okutegeera ssente za sayidi eyo Sabulu ategeerere ezeeno kitegeera ne Dankan ategeerere ezeeno kati bye bazeemu byogenda okulaba
Ninga ekibadde kyetagisa ragadde tula wansi ne bogane Kenzo naga jam session eno nti tugikyuse nyini yebeddawa ku national yongeremu eba yino tugiwali then tulabe tapinga wokolo ube unaku lumwe berengeno la mwebereri tulabe mutyawe tugenda okitereeza music industry etirire ebengi jja kuyambako abajja n'abaliddawo nika saazi ne bakola biraba byamalya gansimbi Dankan yo tusokewa gravity tusokewa gravity tukulise gravity watusokewa gundi watusokewa wa David Lutalo tusokewa Lutalo simanyi watusokewa Walter tusokewa Lutalo okay katuje tuzinye ku muno kati kono nje ekitabo ekitukuvu ekitulumye naga mulete ku kitabo ekitukuvu ate mmanyi kyagenda kukola twakitaddemu na border ekitabo ekitukuvu yali ekirese mulu kati nga jamya mukutenga asigadde nabaga mulete ekitabo ekitukuvu nakingenda okukola munzijeko olukongolo njaga kutegeera ki kyabadde mabega w'ekyo ekintu ekyo baani bamusindiikiriza mwe muntu watukira osaba ekitabo ekyo sirimu abaalaama sera ebisinga bakikozesa nnyo ne mu kkooti ni mu goyogera mazima meereere goyogera mazima meereere sera ebisinga ne bakikozesa nnyo nze kikozesa nnyo singa mbeera naawe bayeza banze yakimutumye nina ne statement ze nawulidde erimu luganda abaana bagenda bagende omuntu watuukira okwogera ekigambo ekyo omuntu watuukira okwogera ekigambo ekyo tugenda muntu omutukonawo katudde omuntu akwagaliramu bwendowooza ku mukwano nali njagala omuntu akagwalira mu nkukutu bambi kubanduzo kubafaananyi ka bebi kaliwo mu muddungu enjala eruma nga n'enfuufu kabunye omukwano gwe kusitula kalukuba alla kalulina kyabayita omuntu okuba n'ennongo ulira gwe David Lutalo sawula omwami pole ntumuyina wano kundi ninge yaumba ndowooza ku mukwano omukwano olaba mugwe maama wentunula ebyomu maaso nensalawo nti wegwe akafaananyi ka bebi wowe bamukwano gwo kunsitula Shafik Pro agandi ali mu kirumba kino kiravulavu kyo ekintadde wala sina mulala njogera nkakasa ndikukukuumira ne bwendiba kuli wala okakasa ate mbawe baye musobya mukyezi Nzabala sibaagala neyagalira gwe bebi bampawe nawumula buli bukatwatike agamba tya Brani Dr. Brani wamuwonya buli bukatwatike bukatwatike bwe buli wate sibuma sabula bukatwatike bwe bwabulya muwogola bwe buwogola bwe bali bumpwanti tekuntadde wala nyweza munange tontanga swabula amazina gamuta afu wali mu digita Dankan Mityana Dankan ekuvira ddala eri Mityana okateekanga kumpi nnyo kumpi nnyo ziri kummeka kama yanzijawo mukama
yanzijawo manya omusajja omwanyi nawe yagambe naga aba mumwawula mutya nga mukkiridde mutwaga namati no taxi yentwala zonna ndaba zifaanagana ngamba omusajja ono kikyatwagaza yakuda sikikyera yagamba nti wamumuzaawula mutya enda omutulira naye ngaerudda mutuufu nga mukama wakitonzija mu mbeera eri obufunzi balina obwongo bungi obufunzi balina obwongo bungi yakudaala baba David Lutalo yasaba ina kusoma zigenda kubeera munatu tugenda kubeera ku Serena Hotel okuyingira zigenda kuba emitwalo 15 ate abasigadde emiliyoni zijja kubeera 3 tugenda kubeera awo tudigidde kye bayita endongo mu bayimbi benneesige Uganda ninga nti azze nti wuuyo azze David Lutalo nati myaka 10 emabega ng'otuze mu byaddala bayiboga nti omuyimbi oyo muganda wange aladde alidinga emyaka 10 emabega David Lutalo nti naye omanyi nina bwentuuka nalaba emabega kugwe kenyini Dankan waliwo nga David Lutalo ajjayo Bayibuli ekitabo ekitukuvu walina naku lwa weekend watugenda mu weekend ng'akyolekeza obwengula ng'akiwerekereza ebigambo anti David Lutalo namulabye kulwadde lwakutaano nga tugenda mu weekend ng'atumye ekitabo ekitukuvu tekiba mu mmotoka yaba nakyo yadde yakitumiza butumya yali tekirina ate musaga gomanyi ekitabo kyakyo ekitiibwa kubanga wali mulako ngakola ku 31st ngenda okulaba akikutte n'emikono gye ebiri n'akiwanika mu bbanga n'akyolekeza obwengula bw'amala okyolekeza obwengula n'akiwerekerezaako ebigambo nti Katonda etwala abaana bange Katonda twala byennina bwemba nina wonna wenneekulukuunya oba wenneesulubiisaako mu nkola ey'okulya ssente gye muyita ey'omuwoomusolo ey'omuwoomusolo mu nkola ey'okulya ssente nga si makubo sigenze kukola sini mukozi nga mankyole Mukama bintwaleko mbyogera nga nkutte Bayibuli eno naye beboogera abasinga bansibako matukundiisa suna bbeeni nembazira tone niŋŋamba wano bwe tutuuze era awo sazzemu teekayo kyange wenakomye otegera ŋŋamba nti kuba buli muntu w'olayira bw'otyo ojje wegenze buli muntu w'alayira kasaba mutandika mutikwata ku Bayibuli ng'agamba tubireke tubiveeko lwaki yebo neweeyisa bw'otyo olabye omusajja omukulu nga tumulayiza atanywa mwenge atanywa mwenge ng'akola ekintu ekyo neneebuuza ki ekituuse ku lutalo Dankan mbuulira gwe yabaddewo era nti gwabamu abamugambye nti oba weewakana ndoza n'omugamba cwi n'ogamba n'agamba yogera cwi namugamba ekitabo kiveeyo omanyi neeke omanyi tulina propaganda atambula oba olya nnyo ebintu byabagamba nti gundi walidde omanyi nti omuntu asobola okuliisa nga tolyangako neeke ntujenagala neeke walidde oshaka kyongamba kati jukira odo kitambula ku social media simanyi Lutalo yali okitegeera kati n'ekintu ekyo manyi neeke ng'olina ekintu kyebakusibako kyotakolanga olya muli mutuufu ng'otambula olya teweefeera naye ng'ogamba omuntu ansibako ekigambo nga kino omanyi ebintu bingi webangamba ekintu nga sikikoze kinnuma nnyo era ebisibisinga nsiriikirira bwe nti kinnuma mulimu tibonera ate soogera kati naye bw'onsindikiriza ennyo nkikola okikola kati era mukazi walina bugati okugamba nti ndi mwenzi ojja kunsindikira nnyende so kati Lutalo entubeerawo endagaano emwana abantu bansibako tinalya kati ate eruweera eyo naye waliwo omuntu omu yagenda yenjiri gyakola ki
Jatambuza. Abantu beriwo ne bagamba omwana waffe nga amayina ekyabwene waffe lwaki akola ekintu ekyefaananyiza bwe. Oyo nno muyimbi mumanyi taagala lutalo. Muyimbi wewe. Taagala lutalo. Wamaanyi. Talina maanyi gaama. Nekyagiteekeko emusana. Naye nenga mumanyi kyali wamu. Omumanyi. Twetwogeddeko naye wano ne ku simu wano. Kati omuntu oyo ng'agenda atambuza propaganda. Weeru. Mumanyi. Agenda Luweero agitambuza. Naye Uganda abayimbi abasinga bakyali bamanyi. Teyakuba mumanyi. Weeru. Ngenda kumugamba. Ate atambuza propaganda, okitegeera. Agenda agamba oyo kyali wamwe yalya, biki tulina n'obujulizi yalya, okitegeera. Agenda bitambuza mu bakyali nga omanyi nti oba onaatandika emboozi. Osooka giyisa mu babooda. Era booda omu gati manager ayitibwa n'amugamba omuntu n'alya aki yalya ssente ezo. Naffe batugamba batugamba manager abagamba ani abagamba nti awaali ng'oyo atambuza kipropaganda nayo nga kyayagala. Kipropaganda kitambule mbw ategeke olunaku lwe lumu naye olutalo lwalinayo show Luweero. Kati nga ekyabala bwe njogera ebyo ate lwesusu nenyambibwako social media nkola ki bwe ntegeka show eno watu aba wampunyamu je kipropaganda kyawada atambuza Luweero. Lutalo ne kimuluma kiti Luweero yatuyitawo tukoleko ka interview bali tugenda kola interview nga bamanya ffe emboozi mukati. Etumuga kyekiriwe biri ku social media obirawo n'agala social media njiraba n'ekyamazima katono amagulu siranga ku ssente. Naye abantu batambuza propaganda manyi amanya nek abantu babeera ku social media okwo n'akusibako nti neeko oli musizi n'olabanga ekyobusezi kyanisa okufaanana. Okitegeera musajja n'agamba nkoze ntya n'agamba ssente n'agamba nkoze ntya bamanyi okwosibako ekyobugagga kiveeko ate tukikoliriza baba bakolera. Kati musajja n'agamba naye nkoze ntya nze atali amu ku ssente za gavumenti. Tewali wonna wonna ebaali bamusi naye nga ndeke njagala okukkiriza ogaane buli muntu alya ssente za gavumenti tumumanyi alabika. Era abamu tubalaba bagendayo ku state okitegeera abamu balina n'ebivulo bye bakola ki bye bayimbako okitegeera. Naye bw'olinayo ka video kamu nga Lutalo alina ekivulu kyayimbako kyalaale okitegeera. Kati n'agamba nedda nze okubabuulira amazima sirya ku ssente ezo kyekyamazima kofuuka kasaleeta ekitabo ekitukuvu niwe mutuma ekitabo ekitukuvu n'akituma omwana bamuyita Suubi driver baanammwe Suubi n'akireeta. Suubi bw'amala okireeta Lutalo akibaka ng'agamba mu mazima katono okufiira mu kitoogo kya Bunyana okuba kuba butoyi sirya ku ssente. Era emboozi ye yabadde bweti katono nnyo. Emboozi y'omukulu yabadde bweti. Abantu abagamba omuntu nti yalya kasooke babuuze nti we yalya n'akola ki watabanga si bukyayi n'omulaba ng'ayimba ku kamperuze ezaabwe n'omulaba ng'ayimbye mu nnyimba ze bayimba for example nga tubonga n'omulabamu oba tomulabyemu gwe ng'awuliriza oba ng'alaba tubonga nabwaki nedda kale naye nga yesitaani alokoka gyengamba nedda basobola okubanga kati ninyo katujje mumuwa ekitabo era ebigambo byogera mulimu olya kungabayira waliwo omulamu tasamirira nga sina kye bakoledde kubanga we bakusasula kitegeeze n'ekyo bakolera naye kati bwe mba sina kye bakoledde bwe ngaawuliriza bwe ngaalaba kubanga nze ebbanga lyonna lina nemulaba bijjo soogera nnyo ku nsonga ezo zebafaanizi bange ne bannayuganda badde banneewolerereza nga bamanyi era ntwala omukisa guno okubagamba nti enzo oyo gwe mbadde nga mumuwolereza
nga bimwoleza bye bituufu. Nga Katonda ye mujulizi wange nti wantu wonna wonna. Ogambye otya? Nga Katonda ye mujulizi wange sikukutangako na gavumenti mu kintu kyonna kyonna. Olayira okufiirwa ebintu byonna okufiirwa kaliya yange yonna yonna. Abaana bo bonna sikukutangako tebampitangako nti yadde tukolere kino twagala okole booti nebooti nga byempulira Kimala okiwulidde omuntu okulayira mulayire eyo nyimanyi gomanyi kyabaita abaana so omanyi Falo omanya ne bwe nakuyita Falo kunenge nti omuntu asooka okusibako ekintu nga kirina engeri gye kikwonoonera kaliyayo okitegeera ng'oba kirina engeri gwe kyayagala okuzimbako kyotali okitegeera nti olwo propaganda mungi mu bayimbi wawulako amabega gawo nga bavuma omusiimi emisa isimakula olwo abaana baluba misa isimakula tukalulunga baana ne bamunyiga babeera wuwe ne bamunyigira ku kisenge namunyigira ku kisenge kati baagala nnyo bano abantu abasirika kati nga Lutalo ne misas baveemu omwasi boogere okitegeera n'eki ky'omutuma okwogera nga nawe kenyina kimutuma okwogera toli Uganda oli bweru wa Uganda gy'okyogerera kati saasira gwakyogerera eyo kati saasira gwogamba kyogerere wano okitegeera so nti waliwo ekintu kyonyigiriza omuntu nga gweyagala nga ggwe kyoyagala ayogere naye nga tasobola kikola ki no kati neke nti abantu buli muntu alina engeri gyawagiriramu ebyobufuzi bye okitegeera gwe neko olina engeri gyowagiriramu ebyobufuzi bwo Swabulu alina engeri gyawagiramu ebyobufuzi bwe okitegeera naye mu ngeri ki eyo gyawulire muwa emirembe ne baleetayo akakati bwe bamaze ekyokulayina nagenza okulaba zimugaa watuyita abasiru niyo tutayitanga omuntu musiru yagamba bugambe jukira bamukolako interview bakyali baffe ba Cats bamukolako interview na nyigira gune na nyigira dagasi na mugana na dagasi ate mutambuza video eyo no bakatema mu mutima nti yali gundi yali agamba nti azawe yavirayo nagamba simaite mubadde mu struggle wana azawe naye alabika alina bintu bye byayisaawo kuba taddanga struggle kyaliko yakomaawo kitegera nagamba ko mutano kati abaana abo abayimbi baba basiru nti ffe tubaddewo nga tuyimba ennyimba ezebyo ebiri mu nsi yaffe bo babaddewo tagamanko muwagezi so propaganda atambula wano naddala music industry nti abantu abali ku social media okwo bayiga ekintu kimu nti bwe tubuukira abayimbi tutwalaganya abayimbi nja kufuna following ne sympathy mba naye ng'olina omuntu gw'onyigiriza oba omuntu oyo gw'oggyeko eddembe lye nga ye okitegeera so Lutalo n'abagamba nti abawagizi be ye ng'omuntu n'awanika n'ekitabo n'alayira saagala nnyo omusibeko matu ga mbuzi okitegeera naddala oyo kyali weeruweero oyo omuyimbi ayimbe ave mukono n'erinnya lya banne nalabye ekintu ekyo nekinkuba wala weekend eno bayirawe nakiri kyambisiza mu biginga mba omuntu atuuse olayira bw'atyo gwomanyi kyebayita okusibako ne mwana omuntu atuuse olayira bw'atyo omuntu n'akusibako ekintu ate omuntu aba yeekyaye nayekedononyako ku Lutalo naye nja munoonya mu maaso awo omuye muntu atandika bw'atyo omuntu seeza wadda mu kulayira bw'atyo bagijje mu kulamba otatalamba just kwekyala najjejjambula omuntu avako yagenza okujjambula mu bwensi omanyi kati kankubule nek omuntu ajja nakusalako ekyo kati kangeze Lutalo weeruweero oli nakusalako ekigambo ng'ekyo omuntu n'abantu babeeruweero okitegeera abafiira mu gundi mu biseera biri nogandi kati abantu bange banaalaba batya naye ng'oli akikusibyeko bwe yavuddeyo n'alayira batandika nti watuyita abasiru kati omuntu anoonya awantu wakunyigiririza ntalabawo ye naafuna bufunyi kyakujwetekako oba ki oba neeka oli musezi oba oli okitegeera kati so Lutalo bwatyo bwe yavuddeyo n'agamba nti ye ekyamazima talyangu ku ssente ate era n'abagamba nti oba ayinayo ka vidiyo nga ninawe olukuŋŋaana lw'ebyobufuzi lwendi mu kuyimbirako nawe kajjeeyo oba oli ondabyeko nga ntyama kukuba erigenda mu State House nawe ka vidiyo kaleete tuleme kwogera manyi Falo tuleme kwogera kugendera ku palapasenti ekyo nabagamba nze sikomerera muntu nga siina bujulizi Dankan nga tuvuddeyo eyo gravity
mukwano gwaffe byonna byabaddewo kitalo nnyo Gravity nina ekintu kyenalabye ekyakolyewala Gravity oyo kimanyira omukwano gwabbali Gravity nawulidde speech ya Gravity mu bintu ebyankoledde oba nenvulira nebinkuba ku mutima gwange nawulidde speech ya Gravity ngamba okay ekigambo omuzadde kyagenda wala kiralamu muzadde kiralamu bakufa abafa abaagera tukyali bato ati gwene ekigambo omuzadde kyagenda wala nze nkubulira embeera wano eno nalina obulumi bwa muzeeyi wange omusajja nimbujja nengatako obulumi bwa maama nga maama yagenda muzeeyi yagenda okitegeera naye nalabye Gravity nazizayo mu bulumi bw'abazadde bange nazizayo emabega mu bulumi bw'abazadde bange nojjukiramu akaseera waliwo omuntu gwolaba nakudriving emabega nakuzayo emabega mu bulumi Gravity yanzizayo mu bulumi Gravity alina ekigambo kyeyogedde naye maama abadde mukwano gwange gwe mbadde mbuulira yansaba $5,000,000 emabegaawo nimugamba maama sho yakansala yansala bubi nnyo ndi mabanja naye sirinaawo kati nikanjiye nebudde olwo sirinaawo nalemererwa zimwa ngaalinga alaga maama nti nemereddwa zimwa nabo ngate ne kalya yange etagala agamba nti kalya gye mbadde nzigyamu akasente abantu balinga abakoze eki abamukyaye ejjukira ataddewo sente nyingi mu sho biganye abantu balinga abamukyaye Gravity yayogedde statement eyo neempulira ennaku ku mutima nawulira ennaku ku mutima nakasinga maama namulimbalimba nemugamba nti ngenda zikuwa kuba yalaga nti maama we yali amusabye sente zayongere mu kaduuka ke mpayo $5,000 nyogere mu dduuka lyange nsobole okwebaza kubanga naye nkiwa maama we abadde alina byakola ebigenda mu maaso ninga alinga alaga nti maama ono yinza n'okuba nga sente zino ze zamuve pressure eyo kwalaga yafudde pressure pressure yinza okuba nagamba pressure eyo ey'okubanga sente alaba ate ne kalya yamutabani agamba kali nandibinyumiza nga maama ego bali naye nga gwanyumiza buli kimu kyankutteko Dankani naye ekyanumye amala kubanga ennyumba eyo bambi gyebadde yakamuzimbira agiyise finabo kati nnyo kanzije otuku moments z'olabyeyo nebiki byoyizeemu nebiki byolabyeyo kasuke majjukiza enkuuka nga 31 December nkomewo ndowooza ofollowinze okuziika kutukumadde wano Kampala kubadde wala kubadde 40 moments ezo z'olabye nogamba muganda wange omanyi omuntu yali afiiriddwako ku bazadde ndibolaba wekituuseeko okubamu akafaananyi nowezaako emabega noweteekamu engatto ze nomanya mbeera kimwayita nomanya awo kikyalowooza oyinza okulowooza ebintu biyitirivu mu ddakiika ezo manyi omuntu yena ngaofiiriddwako omuzadde ate nga abadde mukwano gwo ti nga walagulabde nti mama abadde mukwano gwo ti omuntu yena ngaofiiriddwako omuzadde mu mbeera eyo oteekamu bigeyo nowulira nga olyanga ensi ekuvuddemu olyanga Katonda bw'ata kyayagala olyanga buli kimu kyonna okirowooleza ku mukumu naye anja kwebaza abayimbi abangi abadde bangi abayimbi okutwalizaamu ndabye ku Dr. Jose Chameleone abaddeyo ndabye ku Katani Kusaasira Hajaruna Mbiru Amelia Nambala Eddie Kenzo abaddeyo Nick Wine omuntu
tusibako nnyo abayimbi bo naawe tusibako bayimbi bo bayimbi bangi babaddeyo nnyo nno naye kisinza okunyumira kwe kulaba ku mukulu gwe bayita Mick Wine. By the way, kino ekinkubye wala ndabye ku Mick Wine abaddeyo era awadde speech Mick Wine kandabye speech kubanga music ono yatuzaala era yatugatta so ng'omuntu bwagamba nti bwe nali ng'omuto nakolanga ng'omuto era bwe nakula nenfuuka nekola ng'omukulu so tulina okwebirina mu biseera eby'ennaku si biseera by'essanyu byokka naye tusemuleeti munansonyiwa nekisaba omwoyo gw'omugenzi omukama okulumuza ekisa era gulumuza emirembe ffenna lyekkubo tukyaliwo oba tusoose tukwatira bifo naye ng'abasigaddewo mukama nsaba ab'ennyumba y'omugenzi omukama abagumye kimanyi si kyangu okugirwako omuzadde abaffe bo bagenda dda naye mukama asigadde atugumya saba negravity n'ab'enganda ze abako n'ab'emikwano bonna abagumye mu mbeera eno agibayise bulungi. Oyo Mick Wine ekintu Mick Wine sigwe bategeka ekibula olunaku leero era okusikangana kwaliwo nnyo naye ndabye Mick Wine ng'agenze Dankan bino bintu byansi era nsanyuse nnyo Mick Wine kyakoze kirungi alaze ekisajja abikuta ekisajja kikulu n'agenda ndabye ka vidiyo ng'abuuza gravity ne bagwanga nabifuba abuuza Kenzo naye ekya gravity ekinkubye wala kati ninyo eddaga ne katujje Good morning Uganda, good morning Kampala. Kampala capital ya Uganda, wetulintegeza Kampala capital state ya Uganda. Amanyengo gavana kuvuka wole muganda wange. Ja kwebaza nnyo gwe inasuze ku mulimu, gwasuze ng'okola. Muvubuka teba kulya sente nti obulungi bw'omusajja bubeera ku ndabika Ismail mubiri mbu alina 6 pack mbu alina kiki njala jakulumya 6 pack muganda wange muvubuka vuzuku katugende tukole batumireko bakyali bafabeera mu katale k'emmengo n'omukatale kati basubire muri bulungi ndabira n'ekizinda lo bakyali mwebale kubanga mutetenkanya mwebale kubanga mugatta naddala bali awo ku nkoko awo obokye enkoko naye kano kagendawo bavubuka b'emmengo mulekirawo akamanyiro naddala abavubuka babeerawo babo kyankoko alinamu akamanyiro omwala omukyala atyamawo obazzalawo nkamanyiro kyayinza okukyamawo ng'alina byalamuza nolaba oli ng'alina byamugambye bitategeerekeka amuvuma amutyobula muyisaamu amaaso mutwanogamba obuli ayambadde ebintu bimulika ayambala ebintu bye ate oli waba akyamye naye ate abamu abajjawo baba bacakalako oli ava kucakala kitegeeza nti tava mu mmisa okitegeeza enyambala y'okucakala eba yakucakala abavubuka baawo balinamu n'akamanyiro kekituufu naye aba ayambadde muleke azina kuwagira azza kuwakala ayinza okuba taza okuwagira gwe naye nga wagidde neibawo naye manya nti okuwagira neibawo si mwena muna mwateeka bizinensi yemu ffe kyekimu kitegeeza buli omu alina abantu omuntu w'abasinga mugulako kitegeeza omuntu oyo gw'oyisaamu amaaso mu budde obwo obw'okumakyanga buki enkya ayinza obutayingira akangende n'abasatu ne bakyali babala bandikyamya oggulu abagamba abavubuka baabo bamanyiira ajjukira abamu abaabo bafaananga bakifeesi kitegeeza kati mugenda nemanyinza lulimu nina we nabeerawo nendabanga waliwo omukyala akyamyawo nebbaawe naye nga alina engeri gy'bamuyisaayisaamu amaaso so abalenzi baawo katale k'emmengo mutereezeemu lumu ojja kumanyiira omuntu ng'omusirikale ate babaamu okitegera agenda kuteeke mu drone bamale ennaku nga tebakulaba okitegera kwega akamanyiro kano kalina okuba nga kalina bwe kidde n'eby'abavubuka bonna abavubuka b'ennaku zino tebatera kumanyiira bantu ate
avuka binaku zino bwe twafuna social media bwe twafuna essimu zaffe tusaako tulowooza nti buli kimu twakimala. Omanyi nti omuntu abeera ku social media awo n'akwata akasimu ke n'akeetega n'alaba nga yenkana ne papa Misa Kisemakula. Omuntu atuula awo n'afuna akasimu ke n'alaba nga yenkana n'omuntu munene nga yenkana Katikkiro. Okitegeera? Omuvubuka b'ennaku zino nze bansobera. Osanga omuvubuka nga ayogera ku Katikkiro naye ng'olaba alabanga agamba nti saizi ye. Tukiriza kintu kimu nti tetukyukanga ffe bali. Abedda bwe wasanga ng'omukadde ng'asindika akagaali kasozi n'omusindikirako. Waffe mawogotanga buli muntu mukulu abajjajja. Buli muntu mukulu abamuzaddewo. Okitegeera? Ate buli muntu mukulu gujja kulowooza nti olina social media era oyagala nnyo likes ne following. Naye waliwo obudde buli nga si wa social media. Bye tubaddeko wano ne Mick Wayne, Mick Wayne ogenda ozziikirako Gravity yabikuta ekisajja kikulu. Mu bulamu bino bintu byansi. Mu bulamu leka kulowooza mbu oli wa kitalo. Dija neke obulamu bukyuka, ensi eno ekyuka. Ewatali ddakiika nno otemya na kuzibula. Leero okera ku makya n'oyisa bubi Eddie. Enkya n'omusanga nga alina okukkiriza okuyingira mu CBS nga yalina ekigalo kyawe kikuyingiza nekiwala. Okitegeera? Okutemya n'okuzibula. Enkya ogenda kuyisaamu omuntu amaaso tomanyi bw'ogenda mumusanga. Ssaawa zino oyinza okuba oli ku kyeyo ng'okuba kyeyo nga tomanyi nti onodda Kampala. Naye mu bulamu buno bwe bukyukira bwe buti ogenda okusanga ku kyeyo gy'oli nga Swabuulu ate yakuggyawo awo oli okusse wala. Naye tasobola kussaawo lwa nsonga lwa mpisa zombi. Omwana omu yali ku social media okwo ng'avuma abantu. N'avuma omuntu nga tamumanyi. Kale bukya olunaku lumu ogenda nga bamusindisewo omuntu nti gendawo omuntu bw'ati. Yaba akola ki? Yalina sayini esembayo okufuna omulimu ogwo. Agenda okutuukayo mu ofiisi olina amutunuulira. Alaba oli mutunuulira. Agenda okulaba gwazze okusaba sayini esembayo amaziga gamuyita mu maaso. Olumutunuddeko bw'ati n'akaaba. Naye simula amaziga. Olwamala okwesimula amaziga amugamba si yegwe gundi. Si yegwe mu vidiyo eno. Olaba gwe wali ovuma. Oyo taata wange. Omuvuma ku social media n'omugamba alina abaana abasiru. Yeewuunya n'engeri gye yazaalamu abaana. N'omuva emigabo ne byeyagala. Yali taata wange. Naye saaba zino oze mu maaso gange nze bw'ogamba nti taata wange musu n'abaana byazaala ate nze gw'oyagala kusenyakola esimbayo ofuna ekyoyagala. Mu mutima mulungi sigenda kuyamba. Engenge gye bakozesa social media kino kiba ekyokuyiga gy'oli ne banno b'otera okukola nabo otwala mu social media. Twagira ekizibu kya TikTok eyanguyira abantu. So muvubuka awo nawo oli kirizagaana waliyo obulamu. Nkibagamba nze wano bulijjo nti banne muvubuka tolowooza nti obulungi bw'omusajja buli kusikisi paake genda siba mu jimu yeetaagisa nti obulamu kuba omubiri oguli healthy ebeera investment mu bukulu bwo. Ate toleka kwetuulako kuba buli ujja okoma okwetuulako nga togendako mu jimu tokozesa mubiri gwo okubeera mu mbeera nnungi. Ate ojja kulona ssente nnyingi okugujjanjaba ng'okuze. Sinaki tegujja nakulinda kukula. Ojja teekamu ssente nnyingi okwejjanjaba. So genda mu jimu ate nga bw'okola. Muganda wange obulungi bw'omusajja buli mu nsawo. N'olwekyo nze kamba siibulire wano. Naye nga mu kubasiibula kano kalowooza era kagenda eri mu abavubuka. Mu bulamu bw'osanga omuntu nga tomumanyi mutwale nti muganda wo oba mutwale nti mukama wo oba mutwale nti taata oba maama wo. Tomanya tomanya lwankya oyinza oyisaamu munna amaaso. Manya omusajja omu twali tuli akuswiti wotero tusanga n'asibirayo banne nga alina emmotoka. Kati oli bwe yajja omugamba namugamba omanyi bagula emmotoka omanya ebbeeyi y'emmotoka. N'akyama n'alya emmere. Agenda okumaliriza okulya emmere ng'ate onamupaakinzeeko ebbali naye nga ayagalayo omuntu amujampinga ng'aleseemu amata.
Nenga ino mujampinga yali yavume namugamba nti gumanye ba bei y'emmotoka nekya kyanze msanti ono kuyagamba tamanyi bei y'emmotoka oli musiru yamugamba sijja kweyisanga obo ina wayizo kujampinga ngenda kujampinga yena yakolako kuye ganata mulaga ntulina amagezi gega so buli omu oli manya nti nno waliwo yasookawo ate waliwo agenda okuddawo nze Dankan akuuma atakuumi na mbeera bulungi tubadde ne Swabble mu studio kula digital CBS digital okubanga byetaaga byonna ku YouTube kwebiri agendako ojja kuba buli kimu kikubako bulungi kyakabi ndi amagezi muliro bannange gakuweba munno olaga kuweddeko gano uganula neighbor ateka kuweba munno kalina wadde gano nyigwange ate ono yakyotalina ateka lina agange ate wakigalo lina agange nakatekako yimirire ate bagandi kwe ku magezi agamba buli omu anonya kyatalina mbu ku magezi olwo akantu kendawulire nti ku magezi ne ssente bakuweko kiriwo kakale kagatata wangu ati buli omu asaba kyatalina kaka bakowe sente ate nayamugambye kwogende wakatonda ku magezi ne sente osabako kiriwa kana kagenda okulaba kamugamba zinsaba sente kotata wako nedda magezi koko yena ati buli omu asaba kyatalina nga yina kacheke tata yatalina magezi kamberekereze tujazika lunaku lujja kuba lwakajja kwebaza yo Dankan akadde ako kotuupadde muganange ebyaddala muganda wange naye muvubuka zuukuka tugende tukole muvubuka zuukuka tugende tukole muvubuka zuukuka tugende tukole bitandika tolinda lwanja mbunja kutandika kamba kwasabago kumpini wala babongereyo kibuuka bunayingiddewo very smart naye nse bunya bayingiddewo very smart ate wano nsukawo I'm out of this place agamba atya muganda wange munnamaokota munange kanso obuga ya Dennis okubali muganda ndi bode we bali kwekumira ku mando so akume atakumira mbeera ayi mukama nkumira nnyo nyini ddala maaso moje